kunywezi olabe saawe eno batusibako emize egyenjawulo oli alaba okola kontenti w'abakyala ajagamba oli musiyazi batwagaza basajja bannaffe batwagaza buli kitonde ekyomanyi just because of the content we deliver okitegeera nebeerabira nti this is just content okitegeera bino kambyogere nga ntunudde mu kamera bannange we are content creators we create content nsobola okera ku makya lemise neŋŋenda ku programu y'abanoonya naye nga sigenze kunoonya wabula nnoonya kiki ekigenda obeera mu mawulire okitegeera ugenda ku maintaininga ntya wano nkoze ntya naye nga ebiseera ebisinga we are just driven by the content we do naye nga that is not our real life okitegeera bannange mulekeraawo tukompeyaringa n'obulamu bwe mulaba awo ku midiya hamu okwata neyemolera mu kayimba it does not mean nti ekyo kyali that is why you people go wrong okitegeera we are totally different from what you see okitegeera muganda wange n'olwekyo ekyo nsaba mukikyuse mu bafaani baffe okitegeera mundeke nkole kontenti wange naye niwonaaba olina w'onfuŋŋanyiriza mu kafunda mbuuze ebibuuzo byo lwaki weekozanga abakazi